Mbanga nze mpaba bampabule. Yes. So sindi ze sikola nsobi. Nedda. Nebwe mbanga ndi kuchitufu lina achifura. Ebintu bino byonna bye tukola tubikola lwa busiramu. Supreme Council kakati omusala gwayo guvo wali ku kitebe kikulu. Regional assistant sibona emisala jabwe jiva ku William Street. Kakati sente zetwafunye wano juzi ezeza gundi nazo ziyingira ku Supreme Council ne regioni ne district ezesembabule. Esente kakati government yatuwayo sente ebiseera ebyo ez'okuddaabiriza omuzikiti ne basanga ng'omuzikiti gumaze okuddaabirizibwa. Sente ezo twazikozesezza okuteekawo paving ne tuteekawo solar system ebweru. Masanyaze ga solar tuzimbye kamaduuka agodi sente nga tezimala. Amaduuka abagenda mu galaba mujja kuvaamu sente zijja okuyamba okuddaabiriza omuzikiti. Amasanyalaze buli mwezi tusasula miliyoni 7. Amazi buli mwezi miliyoni 6. Abayonja beetaaga miliyoni 6. Kumbi miliyoni 80. Amaduuka ago ge tuteeseewo bwe tugenda gwa tujja kubanga tufunamu sente ezitaka wansi wa miliyoni 3.5 nga amazi n'amasanyalaze n'okuddaabiriza biwedde ne sente zijja kusigalawo. Naye abantu abajjanga ddala bakulembeddwa abasajja abaali babye ku kanso nga be bali emabega be basasula ssente be bagulira abantu ne basayininga emikono nga be baakwata propati yaffe ne bagiguza omusajja oyo Drake Lubega president n'aginunula ne batatumaliriza kutuzimbira kizimbe kati saawa eno be baagala okujja twabagaana era tujja kusigala nga tugaana wakiri bave mu bintu bino tulyoke tutandika okulowooza ku kyokubeera nti ebintu tubirekera abasiraamu. Nebe biranga bebali emabega kinaba kizibu. Kinaba kizibu ku lwokubanga awo wonna bagenda kutundawo. Banda nebye balengera baagala kubinyaga babijjewo. Ekyo si kye tuyinza okukola. Njagadde kubayitiramu ku bintu ebiri egindi. Social media muzireke. Kubanga kati we tuwangadde naye yamanyi. Mwe ku mazima abantu bafuna amazima. Ekambala gye tuli ku kitebe kwe tuli offices mwe tuli ili mugitambula nga bulijjo abali mu nguudo bwe batawaanye omweyogeze takugira ki takuyuza kayanziko gwe sigala ng'ogira ki nga mumanyi nti Supreme Council mwe mulimu ate emirimu gikyatambula era enkiiko weeziri era ebintu bijja kutambula bulungi insha Allah abaagezaako okwono n'amaanya g'abantu ezo lwaki tetwazirya ne tugamba nti akasamuzikiti baguddaabiriza zino zaakulya lwakuba twetaaga ekitebe kisigale nga kyekyo nga teri kugamba nti ati tuwuliddwa omusaala gw'abakozi ba Supreme Council ku kitebe tuwuliddwa mu kusaala gw'aba regioni tuwuliddwa esente eziyamba okuddaabiriza ekifo era ekyo insha Allah kyateredde tujja kunoonya sente zakulaakulanya busiraamu mu bitundu ebirala wansi nga bwe tugamba twagala kuzimba regions nazo zibeere n'ebitebe nga we baplaningira programu z'obusiraamu mu regioni eyo nga badisikadi batuula wamu ne baplaningira obusiraamu ekintu ekyo tekisanyusa balabe baffe tekisanyusa baki bataagala busiraamu balabanga obusiraamu bunywedde buzitoye naye ndowooza kino kyekiseera babakubemu ebituli batwawule divide and rule abasiraamu temwawukana oli eyafulumye muleke atambule yekka era ajja kubaako waakoma naye obusiraamu sigale nga butambula. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا يوم رحمة وتفرقنا من بعد ما يد معصومة ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محرومة. اللهم ربنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.